yali munyenyigwa ngira captain wegano crazy Geoffrey Masters Smarts okuti bamchire chikizizo lwaliro police bebadde kule chikukoto cha mitundu byogerere mayimiriza nagana lo be motoka ya masase okakananga kutomola kwa badde naye badde bagala kumuta na hii abadde yetasa na asimbula mwe na katulira mchala wa mkubi ya masasi masa ya wade mbotoka ya pradoti ya kisi ngali mune Josephine maliza ngu na masiga mkute na diswa mduwa liya guatilo weo gidi nga hivyo taka kundu thani bypass kumkulunga ina mbole polisi ya sanze tu sanze ya kebeja ya ifo chino sisi chao vila menewe muwandi kabi ya chiyani Tuzibu yogiri batu geza ni nchifo chinga bada jawonyo Ngabalazi utalimativu ili polisi Olokumi ya mundawe Parking ya mbroka ili mbroka Ubaaji sanze uwa parking ya ili patatu sana Ngawo manye baka mara kumuka Kamu balasi tu wiki Ya bada chika mita bada ya gala ajamili Jana parking ngao kuliri nakuwe Yangi na atandike motoka doza ona byatusa na ina chiye kanze na atomera tolabe kifungwe abera bideko nagaye badogeza motoka masi abade muno mwala edolvelo pupo mwala masi ba mujye mugali bwere kirozi banti baba dembwenze mukazi ba mujye mu motoka ngali bwere kati abantu ne balooza yakusinde simanyi baya batina mukamusa je baya batina muntu we Omwagizi wa polisi mukampeni miliyano miliyano kayima atangaza ku byabaddewo kayima ategeeza bannamuli nti si byabadde ya masa we yasangiddwa ku Samuel ndetse ekiro ng'asimye emmotoka Northern Bypass ekireka nga kifo kino kya bulabe bwe bayimiridde okubabuuza be baani bakolamu ki oli ate yagipa kuddawo kakusi kuvuga kwagala kutonda n'abasirikale ba polisi era eppikipiki y'omusirikale omu ababadde ku patrol yayonoonese byansusu emmotoka ne bagikuba ebyasi mu kwagala eyimirire kubanga balowooza nti oba mutemu ye yeyongeddeyo bweyongezi ate n'atomera omuti gw'amasannyalaze omuntu we n'abukuba ku windscreen n'akosebwa omuwala gwe yabadde naye mu mmotoka eyo kwazudde erinnya lye nti ye Muliza Josephine okwewunisa n'okututisa ate Geoffrey Masa bwe yatuuse ate n'akyusa amannya yetuma majwete botana masiga kutomwala malezi Josephine kuyabadde ne mukabina ngakale ali kugwatira janja bibwa amula munyo tali na critical condition esas lya mukubye kabina naye batugali ade ne masa naye yabude masa yafunye mu vune mu chifuba iranka imategeza njage na kuvuna niwe misango komi katuzule wabyo nabyo nebyo opakinze kukumo otomedo mpolisi Ochosa amanya chiche chiri yao. Mde tumazufu na msangu. Mwenza nungu na msangu kumu. Kasaji wa ngajijia mwe chuchi yao. Debora Namotebi. Nairobi na Nantele wakisa kide gulia ino. Rawkede TV.